Enako eziyise ebifaananyi bya Jeno Kale Kayihura byayise ku mutimbagano ng'ali ne mutabani w'omukulembeze w'eggwanga. Jeno Muhoozi Kainerugaba ali mu kutala ag'eggwanga mu nteekateeka gy'alimu ya MK Movement. Okulabika kwa Jeno Kale Kayihura kwajjukizza bangi ebyamutuukako n'atuuka n'okuteekebwako ekkaligo engeri gy'alina okutambulamu n'okweyisa olw'emisango egyamuggulwako. Nijimuletere okubeera nga takyetaayanga bwe yali yadde okulabika mu mawulire. Wabula, okufuna akabembekerezi era kwali kusaba mukulu amusonyiwe, nga bamusabira ekisonyiwo mwe mwali ne mutabani w'omukulu, eyategeeza nti yadde Jeno Kale yasobya naye bamusonyiwe kubanga kadda mulungi, asanye okubeera ng'aweebwa ekisonyiwo. Jeno Edward Kalekezi Kayihura, abasinga bamuyita Kale Kayihura, ono munnamateeka omujjuvu, munnamagye, mulimi ate ng'aliko omusirikale. Ono yali ssenkaggale w'ekitongole kya poliisi mu ggwanga lino erya Uganda, okuva mu mwaka gwa 2005 okutuuka nga ku mwezi 5 ogwokusatu 2018. Kale Kayihura, mwana nzaalwa wa disitulikiti ey'Ekisoro, nga yazaalibwa nga ku mwezi 26 December 1955. Ono yazaalibwa omwami Johnson Komuluyange Kalekezi, omu ku bannayuganda abaakola ennyo okulaba nga Uganda efuna obwetwaze ng'ennaku z'omwezi 9 ogw'1962. Taata wa Kale Kayihura yafiira mu kabenje ka nnyonyi mu ggwanga erya Ukraine ennaku z'omwezi 17 ogw'omunaana 1996, nga waayita myaka 2 gyokka obwetwaze bwe yali alwanirira Uganda n'ebufuna. Era nga bwe yafiira yaleka Kale Kayihura wa myaka 4 gyokka. Mama wa Jeno Kayihura ye Catherine Mukalwamo, ngaye mwana omukulu wa Nyamihama yali chifu w'ekyalo kya Nyakabande. Nyamihana era ye taata w'omulamuzi Joseph Mulenga Nyamihana, yaliko pulezidenti w'ekibiina kya East African Court of Justice, wabula nga yafa ng'ennaku z'omwezi 29 ogw'omunaana 2021. Jeno Kale Kayihura yasomera ku Gasiza Primary School mu disitulikiti y'Ekisoro, nga wano we baamujja ne bamutwala ku Buhinga Primary School mu disitulikiti y'e Kabarole. Ono nga bwe yaveeyo yeeyongerayo ku Mutolere Secondary School mu disitulikiti y'Ekisoro mpaka ku siniya ey'okuna, era ng'ono yali mikono gya jjajjaawe omugenzi Sophia Nyamihana. Olw'okuba nti Kayihura yali mugezi nnyo era yakola bulungi ebibuuzo bye bya siniya 4, taata w'omuto omugenzi Frank Gasasira yasalawo okubeera ng'amwongerayo n'emisomo. Era nga mu 1974 Jeno Kale Kayihura yeeyongerayo okusoma A-level ku St. Mary's College Kisubi. Era ng'ono yakola amasomo mwali Katemba, Ebyafaayo muyite History, Olungereza, Literature ssaako n'Economics. Ono yayita bulungi ebibuuzo bye bw'atyo n'agenda ku ssettendekero Makerere mu 1976 n'akola degree mu mateeka. Ono baamutikkira oluvannyuma n'agenda mu London School of Economics ne bamutikkira Masters mu mateeka mu 1982 nga wa myaka 27, ng'era eno gye yayingirira n'ekibiina ki Pan African Activists mu London. Jeno Kale Kayihura asomyeko amasomo ag'enjawulo era mu magye, omwali kkoosi y'oba Army Commander gy'esomera ku Army Commander College mu ggwanga lya China. Kuno yayongerako kkoosi y'okukwasaganya ebyokulwanyisa. Bwe yavaawo yayongerako kkoosi y'okutuumira Battalion, nga yagendako ne Munasa Military Academy mu kibuga Kale ekya Egypt n'asoma kkoosi y'okukwasaganyamu obutabanguko. Kuno n'agattako Commander and Staff Course gy'yasomera ku Maxwell Air Force mu Alabama okuva mu 2000 paka mu 2001. Jeno Kale Kayihura mukyala we Angela Kayihura munasi w'eggwanga erya Kenya wabula ng'alimu omusaayi gw'e Rwanda, era ng'ava mu lulyo lwa Ludahigwa, Kabaka wa Rwanda eyasembayo nga bagenda okufuna obwetwaze. Era ng'ono amulinamu abaana babiri. Jeno Kale Kayihura musajja mulunzi, alina ettaka lya famu eritutte ku acres 35 mu disitulikiti y'erya Ntonde, era ng'alina n'embuzi ezisoba mu 5. Mu 1982 ng'amaze okutikkirwa Masters mu University y'e London, ono yeegatta ku jjye lya National Resistance Army okutuusa lwe baawamba obuyinza mu 1986. Ono aweereza mu magye ku ranka ez'enjawulo nga yaliko aid w'omuduumizi w'ekiwayi kya Mobile Brigade okuva mu 1982 paka 1986. Yaliko staff officer okuva mu ofiisi ya Assistant Minister wa Defense okuva mu 1986 paka 1988. Yaliko Chief Political Commissar ssaako Director of Political Education mu NRA. Yaliko Operational Commander w'eggye lya UPDF mu Ituri mu Democratic Republic of Congo. Ono era yaliko Military Assistant w'omukulembeze w'eggwanga, era nga mukadde ako ye yali akulembera akabonda akaali kalwanyisa abakukusa ebyamaguzi. Era ng'ono yaweebwanga n'okukola mission ez'ekyama paka mwezi ogw'ekkumi 2025.
Jeno Kale Kayihura yali senkagale w'ekitongole kya poliisi era ng'ekifo kino yakirimu okuva mu mwaka gwa 2005 nga yadda mu bigere bya Jeno Edward Katumba Wamala. Kayihura yali w'amagye wa kubiri okukulembera ekitongole kino kya poliisi y'eggwanga. Ku basenkagale ba poliisi okuva mu 1985 omulembe gwa Kayihura gwe gukyasinze okwogerwako olw'enkyukakyuka ennungi gye yaleeta mu kitongole kino ekya poliisi ssaako n'emivuyo egyeyolekera mu kitongole kino bwe yali ng'akyalimu. Mu kaseera Jeno Katumba we yaviira mu woofiisi, poliisi yali efuna ssente entono okuva eri gavumenti okuddukanya emirimu gyayo, ekyaleetera Jeno Katumba okutandika okusaba ssente mu bantu ba bulijjo zimuyambeko okuddukanya ekitongole ekyo. Kyokka ku mulembe gwa Jeno Kale Kayihura ssente ziweebwa ekitongole kya poliisi zeeyongera. Ku mulembe gwa Jeno Kayihura, poliisi yamanyikwa nnyo mu kubeera ng'etulugunya abantu ssaako n'okukozesa omukka ogubalagala mu kugumbulula abeekalakaasi. Era nga kinajjukirwa, ekitongole kya poliisi kyasaasaanyaako ssente zaali zisoba mu biliyoni 44 za kugula ttiyaggaasi yekka. Jeno Kayihura era kigambibwa nti yayingizanga abakozi b'ebikolobero mu kitongole kya poliisi nga tamaze na kubatendeka. Era ku mulembe gwa Jeno Kayihura mwe mwali okutta abakulembeze b'Abaisiraamu, okutta Assistant Inspector General of Police Andrew Felix Kaweesi, ekiwamba abantu ssaako n'okutemula abakyala. Era nga Jeno Kayihura munnaku ze ezaasembayo okubeera mu woofiisi y'obwasenkagale bw'ekitongole kya poliisi erabikako ng'ali mu kuwanyisiganya ebisongovu ne yali minisita w'obutebenkevu Lieutenant General Henry Mukunde. Kale Kayihura abantu baamutwala kubeera nti akola kulaba ng'atumbula ebigendererwa bya Pulezidenti Museveni naddala ebyobufuzi ng'ateeka akazito ku baali bamuvuganya. Era nga kinajjukirwa nti mu 2016 etteeka eryayisibwa erya Public Order Management y'omu ku baali emabega w'abaali leeta okubeera nga bongera okuteeka akazito kw'abo abaali bavuganya Pulezidenti Museveni. Era ng'enfunda nnyingi nnyo ono yalabibwako n'engeri gy'ayisamu bannabyabufuzi abaali mu opposition naddala nga beekalakaasa yali ya bukambwe nnyo. Olunaku lumu Kayihura yavaayo mu mikutu gy'amawulire n'ategeeza nti ddala kituufu ye yalagidde babeere nga bakuba emiggo basajja ba Dr. Kanokiza BCGM. Wabula waayita ennaku ntono nnyo ng'amaze okubyogera, kyokka n'avaayo n'abisazaamu oluvannyuma lw'akazito akaali kamuteereddwako abantu ba bulijjo era n'asuubiza nti agenda kukola okunoonyereza kwabo abaali emabega w'okuba abawagizi ba Dr. Kanokiza BCGM emiggo babavunaane. Era nga kino kyaviirako bannamateeka ab'enjawulo okubeera nga beekubira enduulu mu kkooti nga baagala kkooti eyite Jeno Kale Kayihura muvunaane kutwalira amateeka mu ngalo n'okutulugunya abantu. Wabula nga kinajjukirwa nti Jeno Kale Kayihura n'abamu ku basirikale abalala baali bawawaabiddwa tewali n'omu yalabikako mu kkooti. Kyokka nga n'omumyuka wa ssaabalamuzi Steven Kavuma akaddaako yasalawo emisango egyali gireeteddwa okubeera ng'agigoba. Kyokka nga wayita akaseera katono ono n'addamu n'ayitibwa mu kkooti era ng'enakusomeza 10/8/2016. Kyokka ng'ekyewuunyisa abavubuka bangi nnyo baddamu kwekalakaasa ku kkooti eno ssaako n'ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'era bano baali bakutte ebipande ebiraga nti Jeno talina musango gwonna gwe yazza era ng'ono ng'ayita bannamateeka be yasaba kkooti abeere ng'afuna omuntu amukiikirira kuba ye yabeeranga bize ng'alina emirimu gy'ekitongole gy'akola. Olwo ng'ennaku z'omwezi nnyo omwezi ogwokusatu 2018 omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yakola enkyukakyuka mu bukulembeze bwa poliisi era nga Martin Okoth Ochola yali amyuka Jeno Kale Kayihura yafuulibwa ssenkaggale w'ekitongole kya poliisi. Era nga ku lunaku lwe lumu Jeno Edith Mwine yaddambigire bya Lieutenant Jeno Henry Mukunde mu kifo kya Security Minister era nga kino kyaddirira emirange emiyitirivu egyali mu ggwanga ku nsonga y'ebyokwerinda ng'obubbi bwali bweyongedde poliisi ng'ekolagana n'abamenyi b'amateeka okuwamba abantu olw'ensimbi nga kweyongedde ettemu ssaako n'okutulugunya abantu nga kw'otadde n'abalambuzi okubeera nga battibwa mu ngeri etategeerekeka. Olwo ng'ennaku z'omwezi 13 September 2019 Jeno Kale Kayihura yateekebwako envumbo okuva mu ggwanga lya America ku nsonga y'okutyoboola eddembe ly'obuntu bwe yali ng'akyali ssenkaggale w'ekitongole kya poliisi. Ebimu ku ebyo ebyaleetera Jeno Kale Kayihura okumuteekako envumbo kwe kubeera nti yali alagira akabundu ka Flying Squad okutulugunya bannayuganda. Flying Squad eno egambibwa okubeera nti yakakkananga ku bantu ababeera bakwatiddwa ne babatulugunya naddala nga babatulugunyiza mu kifo ekyo ekinalufeenya. Era nti omulundi gumu bakkakkana ku musibe ne bamukubisa ebigala by'emmundu ssaako n'ebintu eby'enjawulo ekyamuleetera n'okuzirika. Kyokka oluvannyuma ne bamusuubiza obutitimbe bwa ssente singa abeera akkiriza emisango gye bamugamba okwenyigiramu. Mu bikolwa ebifaanana ku ebyo ssaako n'ebirala
Ibyale tele guangiri ya Amerika kuteke mvumba kujeno Kale Kayihura kubira nga tasula genda mu guangiri ya Amerika. Nibibugaga bibyo nebiri mu guangiri yo nibitwalibwa. Era jeno Kale Kayihura nateke wake mvumba ntisinga abagenze mu guangiri yonna. Eri ine ndagano ne guangiri ya Amerika. Musonga yo kuwanyisiganya abasibe yabirenga akwatibwa. Atwalibwe mu guangiri ya Amerika uzisibwe. Erange baluwe ne yalike mvumba kuva mu guangiri ya Amerika. Yategeza nti nobugaga bungi nyo jeno Kayihura bwe yali alina. Bwavanga mu sente zaawe bwanga poliisi okubeera ng'eddukanya emirimu gyayo. Sente nyingi nnyo ezaasaasaanyizibwa mu kuteekawo ba crime preventers, ba kiboko squad sako ne bodaboda 2010 nga teziriiko mbalirira. Era nga Amerika yategeeza nti jeno Kale Kayihura sako ne basajja be beenyigira nnyo mu nsonga y'okutyoboola eddembe ly'obuntu mu kaseera ka walk to work mu mwaka gwa 2011. Nti baatulugunyizaamu abantu olutatadde sako n'okukwata bannabyabufuzi abali ku ludda olw'opposition. Tiwawula basajja ba jeno Kale Kayihura ebikolwa bye baakolanga baalinga tebabitegeeza abamu ku bakulu mu kitongole kino ekya poliisi. Nti era okubitegeera bazitegeerera mu kubeera nga Amerika emaze okugaana abamu ku basirikale b'eggwanga lino erya Uganda obutagenda kwenyigira mu kutendekebwa kwa poliisi okwali kuteereddwa mu ggwanga lya Botswana ng'eggwanga lya Amerika lye litadde mu ssente. Era nga Amerika yategeeza nti baagaaniddwa olwakubeera nti beenyigira mu kutyoboola eddembe ly'obuntu. Era nga omukutu gwa Observer gwatuukirira yali ayogerera poliisi ebiseera ebyo. Omukulu Andrew Felix Kaweesi yategeeza nti nabo mu kusooka baali tebategedde ku nsonga ezo era nga baali tebamanyi lwaki abasirikale baabwe baagaaniddwa okugenda okutendekebwa. Wabula ng'oluvannyuma lw'okukola okunoonyereza baakizuula nti abamu be baagaana okugenda okusoma kwe kwali Joel Agume yali omuduumizi wa Rapid Response Unit mu kitundu eky'Ekireka, sako ne Rabani Mohawe. Ekigambibwa nti bano bakkakkana ku bannamawulire ba WBS babiri ku kisaawe ky'e Nambole mwezi ogw'omunaana mu mwezi ogwa 2008 ne babatulugunya. Era nga kakiiko akalwanirira eddembe ly'obuntu ak'eggwanga lya Amerika mu mwezi ogw'okusatu 2011 kaafulumya alipoota ng'eraga akabondo kano aka Rapid Response Unit ekigendererwa kyako kwe kubeera nga batulugunya abantu ssaako n'okubatirimbula. Era ne basaba wabeerewo okunoonyereza okw'enjawulo mu mirimu akabondo kano gye kakola. Era oluvannyuma akabondo kano aka Rapid Response Unit kakyusibwa ne kafulibwa Special Investigations Unit n'okuduumizibwako ne bukyusibwa. Okugobwa kwa jeno Kale Kayihura kwajjanga ekyekango kuba n'omwaka gwali tegunnaba kubeera nga guwera nga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni aziza kontrakiti ye ya myaka esatu. Era nga jeno Kale Kayihura amawulire gaagoggobwa omukulembeze w'eggwanga yagayisa ku mukutu gwe ogwa Twitter nginakuza omwezi nnyo ogwokusatu. Era nga Pulezidenti yali amaze enfunda eziwera ng'ategeeza nga bwe waliwo abakyamu abali munda mu poliisi oba bakolagana n'abasirikale. Nga jeno Kale Kayihura tannagobwa amagye gaali gamaze okubeera nga gakwata abamu ku bantu be yali akola nabo okugeza nga siniya kamishona wa poliisi Joel Agume ne siniya superintendent Nixon Agasirwe nga kigambibwa nti bano baali beenyigira mu bikolwa ebyokukwata abamu ku bannansi b'e Rwanda abali wano mu ggwanga ne babazaayo mu ggwanga lyabwe. Era nti bino baabikola mwezi gwali gwa 2017. Nga Pulezidenti Museveni tannaba kubeera ng'akula nkyukakyuka ku jeno Kale Kayihura ne Lutenant ati jeno tumukonde kigambibwa nti yakuba enkuŋŋaana ez'emirundi esatu ez'omugirano n'abamu abakulira ebyokwerinda mu ggwanga. Era nti ensisinkana zino zaaliwo oluvannyuma lwa Pulezidenti ng'amaze okuva mu lukuŋŋaana lw'abakulembeze abamuwanga ag'olukalu lwa Afrika olwali mu Addis Ababa mu ggwanga lya Ethiopia olwakomekkerezebwa ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogwa Januari. Mu wiiki esooka ey'omwezi ogw'okubiri amawulire gagamba nti Pulezidenti Museveni yakuba enkuŋŋaana bbiri mu State House Entebbe ng'ekigendererwa kyali kyakwogera ku byakwerinda ebyali tebitambula bulungi mu ggwanga. Era nti mu nsisinkana zino bonna baali bagamba nti poliisi eremereddwa okubeera ng'ekola omulimu gwayo. Nga wayise ennaku nnya nga Pulezidenti amaze okuba jeno Kale Kayihura, Pulezidenti Museveni bwe yali ku mikolo egy'okkuza olunaku lw'abakyala mu ggwanga mu disitulikiti y'e Mityana yategeeza nga poliisi bwe yali eyingiddemu kawuukumi wabula nga yamala n'amuggyamu. Jeno Kale Kayihura yatulugunya nnyo bannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya gavumenti era kino ne kimuleetera okubeera ng'atumwa kadda wa NRM weewaawo nga naye yavaayo n'akyogera mu lwatu. Era nga musajja mukulu ono olunaku lumu ku mukolo gw'okwebaza ogwali makaage mu disitulikiti y'ekisolo nga Pulezidenti Museveni yakamala okubeera ng'azza bujja kontrakiti ye ey'okubeera IGP ekisanja ekyokutaano yatendereza omukulembeze w'eggwanga okubeera nga yazzeemu okumulonda ku kifo ekyo era n'amuwa engabo n'effumu akabonero akalaga obuyinza. Era jeno Kale Kayihura n'ategeeza nga bwali kadda wa NRM lukulwe. Bannabyabufuzi okuva mu opposition ssaako n'abalwanirizi b'eddembe baategeeza nti abasirikale Kayihura yali abafudde ng'abaamagye kyokka n'abaanukula ng'agamba nti abamu ku bamenyi b'amateeka beetaaga abasirikale abalina obukugu bw'ekinnamagye. Wabula
Jino Kale Kayihura wategeerera nti ebintu bimwononekedde. Gwali mwezi gwa January mwaka gwa 2018 bwe baakwata Mr. Abdallah Kitata, eyali patron w'ekibiina kya Boda Boda 2010, akabonda akaali kamanyikiddwa ennyo okubeera nga kakolagana ne poliisi. Era nga musajja mukulu Abdallah Kitata yali yavaayo mu lwatu n'ategeeza nga bw'awagira ne ssekuwagira Jino Kale Kayihura, era n'alayira nti wakozesa kyonna ekyetaagisa okubeera ng'amuyamba mu ngeri etali emu. Era nga yali Kitata ne banne abaateekawo okwekalakaasa wabweru wa kkooti ey'e Makindye. Jino Kale Kayihura bwe yali ng'ayitiddwa okubaako ensonga z'ayanukula ku bigambibwa okubeera nti ye ne poliisi batulugunya abantu ba bulijjo, naddala bali ku ludda oluvuganya gavumenti. Okukwatibwa kwa Jino Kale Kayihura zasooka kubeera nga ngambo, era nti ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogwokuna 2018 envuvumo zatandika okutambula nti ab'SFC abakuuma omukulembeze w'eggwanga bakutte Jino Kale Kayihura ng'ali ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe bwe yali ng'agezaako kugenda okufuna obujjanjabi ebweru w'eggwanga. Kyokka mu bwangu obw'ekitalo gavumenti yavaayo n'ewakanya envuvumo ezo. Olwo ng'ennaku z'omwezi 23 ogwokutaano, Jino Kale Kayihura naye munyini yavaayo n'ategeeza nti engambo ezaali zibungeeta nti bamulemesezza okugenda okufuna obujjanjabi ebweru w'eggwanga tebyali bituufu. Wabula mu June ng'ennaku z'omwezi 12 essaawa zaali 2 ez'ekiro, amawulire ne gatandika okusaasaana nga gagamba nti amagye gazinzeeko hoteeri emu mu tawuni ey'eryantonde nga ganoonya Jino Kayihura. Era ne babitebeka nti waliwo abaamutemyako ng'amagye tegannatuuka ku hoteeri eno n'asobola okudduka. Emikutu gy'amawulire egy'enjawulo ku mutimbagano gyali gimaze dda okuteekayo nga Jino Kayihura bw'akwatiddwa, kyokka ne wayita essaawa ntono nnyo amawulire ago ne bagasazaamu. Olwo ng'ennaku z'omwezi 13 June, omukutu gw'amawulire ogumu gwali gutegeezezza nga bwe gwogeddeko ne Jino Kale Kayihura ku lukomo lw'essimu n'ategeeza nti eby'okukwatibwako si bituufu. Kyokka yodere monita bwe yakubira Jino Kale Kayihura, essimu ye waliwo yagikwata yeeyita bodyguard we era n'abategeeza nti Jino Kale Kayihura alina miitingi gy'alimu. Olwo muto wa Pulezidenti Jeno Salim Sale, omwogezi w'amagye Brigade ya Richard Kalimire ssaako n'omwogezi wa poliisi Emilian Kayima bali bavuddeyo ne bategeeza nti okukwatibwa kwa Kayihura ngambo bugambo. Wabula oluvannyuma kyategeerekeka nti ebyo byonna bwe byabeererawo, Jino Kayihura yali yakwatiddwa dda, era essaawa zigenda okutuuka mu mukaaga gw'olunaku olwo ng'ennaku z'omwezi 13 kyali tekikyasobola kuwakanya nti Jino Kayihura si mukwate. Yali yakwatiddwa ng'aleeteddwa ne mu kibuga Kampala nga bamutambuliza mu helikopita y'amagye. Olwo essaawa bwe zaawera mwenda ez'olweggulo, Brigade ya Kalimire n'afulumya ekiwandiiko ekyogera ku nsonga za Jino Kayihura, wabula nga yazisiga akazigo Guseka ngaliwo ekitongole eky'amagye Jino David Muhoozi ye yali ayise Kayihura, era ng'ennyonyi yali esindikiddwa ku mukima. Wabula oluvannyuma kyategeerekeka amagye gaamukwata ng'agezaako okudduka okuva mu kitundu eky'Embalala gye yali asuze ekiro ekyo lwe yadduka mu hoteeri y'Eryantonde. Olwo banne be yali akolagana nabo okwali Kanonda Hula Atoki, Director of Crime Intelligence, SCP Herbert Muhangi, Commander wa Flying Squad Unit, SSP Richard Ndaboine wa Cyber Crime Unit Commander, Lieutenant Colonel Peter Lushereerwe ssaako n'abasirikale abalala bali mu ranka ez'owansi 22 na kw'otadde n'abantu ba bulijjo amagye gaali gamaze okubakwata. Okukwatibwa kw'abakulu bano, abantu bangi baatandika okwebuuza ekibakwasizza, weewaawo ng'abasinga obungi baali bagamba ekibakwasizza kukolagana na ggwanga lya Rwanda okuzzaayo abantu ne babawa gavumenti yaayo, kyokka nga baali baddukayo. Wabula ateddwa olupapula lwa New Vision olutwalibwa okubeera olwa gavumenti lwafulumya amawulire ng'ennaku z'omwezi 29 2018 nga lugamba nti Jino Kayihura ssaako n'abalala baakwatiddwa lwakubeera nakakwate mu nfa ya Andrew Felix Kaweesi. Sitoori eno yali egamba nti ssenkaggale w'ekitongole ekya poliisi Jino Kale Kayihura ssaako n'abasirikale abalala baakwatiddwa oluvannyuma lw'okunoonyereza okwakoleddwa ekitongole ekya ISO ne kizuulwa nti abakulu bano be baali mabega okufa kwa Andrew Felix Kaweesi. Era nga lipooti y'ebyokwerinda yali eraga okunoonyereza kwe baakola ku Jino Kale Kayihura ssaako n'abasirikale abalala gye beenyigira mu ngeri y'okutta Andrew Felix Kaweesi. Andrew Felix Kaweesi yattibwa ng'ennaku z'omwezi 17 ogw'okusatu 2017 ku ssaawa 3:15 ez'okumakya bwe yali nga yakava mu maka ge Kulambiro mu divizoni y'e Kawempe. Ono baamutanga aline bodyguard we Kopolo Kenneth Erawo ssaako ne driver we Godfrey Mambewa. Era ng'oluvannyuma lw'ettemu eryo okunoonyereza kwatandikirawo, era abakwate ne batwalibwa mu kkooti yo waggulu okutandika okwerinimba n'emisango. Ng'ennaku z'omwezi 13 June 2018, olukiiko lw'ebyokwerinda lu National Security Council Subcommittee
baddamu butokolo okunoonyereza mu bujulizi obwali buleteddwa ekitongole kya ISO. Obumu ku bujulizi obwateekebwa mu kakiiko kano bwayanjulwayo ne Director w'ekitongole kino ekya ISO, omwali akatambi k'amaloboozi ga Jeno Kale Kayihura Sako ne ACP Habert Muhanji. Era nga akatambi kano kaleetebwa mu lukiiko luno ne Simon Peter Odong, era ne bategeeza nti balina abajulizi abawererako ddala. Omwali n'oyo agamba nti yeenyigira mu nteekateeka ez'okutta Jeno Andrew Felix Kaweesi. Oluvannyuma lw'obujulizi okubeera nga bwanjuddwa eri akakiiko, baafuna abakugu okuva mu poliisi, ISO, Sako ne Semwayo okubeera nga babwekenneenya. Wabula ng'okwatibwa kwa Kayihura ne banne bakwatibwa oluvannyuma lwa Direkita Jeno wa ISO Kano Frank Kakabajenda okubeera nga maze okwanja obujulizi obwo. Mu katambi akoogerwako akaaleetebwa, Kayihura yabuuza Muhanji oba nga ddala kituufu Andrew Felix Kaweesi afudde. Muhanji n'amwanukula nti ye, olwo Kayihura n'amugamba nti kiwedde, weebale nnyo, weebalire ddala. ISO era yaleeta abajulizi 16 okuva mu kitongole kyennyini ekya ISO, Semwayo Sako ne poliisi. Era nga mu bajulizi bano kwaliko Kizaluga Mutyalize, yategeeza nti ye yavuga abatemu, Frank Difas Nyindo ngono makanika, Christine Muhoza Mbabazi ngono yali muninkini wa Kaweesi, Ana Nisimu omukozi mu bbaaleemu, Wili Bakigundu omuvuzi wa boda boda, Moses Kintu Kavuma ngono Defense Secretary wa LC1 weyatuba, Hope Aina Omugisha ngono musuubuzi, Lazio Mugerwa ngono makanika, Difas Kadala ngono manager wa garaji Nyindo weyali akola, Ninalungu Nabawanuka ngono mulimi. Abalala be bajjako statement kwaliko AIGP Dr. Fediga ngono ye yalagira bakwata abaali batwala ettaka okwali omusayi gwa Dr. Andrew Felix Kaweesi, ye yali abasindisa oguno naye Baloza, Inspector wa Police Mary Mbabazi, Kano Grant Mugabe, ASP Agrawola, Osi wa Police Enansa na Ahmed Kikonge ne Michael Mugabe. Era nga abaali bakola okunoonyereza baakola n'okunoonyereza ku bintu eby'enjawulo ebyali bireeteddwa ng'obujulizi, ogeza ng'emmundu, amasimu, kompyuta Sako n'ebirala. Era nga bano baatuuka ne mu kifo ettemu we lyakolebwa nga batta Kaweesi. Era nga ebifo ebirala we baatuuka we ku restaurant y'oku katikati, nga kigambibwa nti abatta Andrew Felix Kaweesi wano we baakolera enteekateeka ezasembayo. Era nga baatuuka ne mu maka ga Agasiru e Kololo, Sako ne mu garaji y'endebe wagambibwa okuba nti pikipiki ezaakozesebwa okubeera nga zitambuza abasigye zaapangisibwa. Era ng'oluvannyuma lw'okukwatibwa kwa Kayihura ne banne, nabo baabaggyako statement ku nsonga eno. Mu bonna be baakwata baabaggyako statement wabula nga tutunuulidde abantu 6 bokka. Roga Mutyalize agambibwa okuba nti yavuga abatemu, ono ensonga zonna kumpi kwe zaali zeetooloolera. Ono yategeeza nti mwaka gwa 2012 yatuukirirwa Livingstone Ssenyondo ng'alina byamuwa mutwalire Namuwongo n'ebuziga. Era ng'oluvannyuma yakizuula nti bye bamuwa okutwala zaali mmundu. Teyasirika bwatyo n'ategeezaako poliisi, Semwayo ne ISO wabula nga bye yabagamba tebaamukkiririzaamu n'agenda mu maaso n'okutambuza ebyo ebyali bimuweebwa. Kyokka mwaka gwa 2015 ng'atambuzizzaako ebiwera agamba nti Ssenyondo ono yamutwalira Jeno Kale Kayihura, tyera baasisinkana mu kitundu eky'ewakiso, tyera bwe baava awo agasirwe n'amutwala okusisinkana ab'ebyokwerinda abalala. Roga Mutyalize yategeeza agasirwe ono yamutwala okubaako emirimu emirala gyakola egy'ebyokwerinda. Roga Mutyalize yategeeza nti oluvannyuma agasirwe ono yamutwalako mu maka ge Kololo, era ng'eno gye yasanga ab'ebyokwerinda abalala omwali ne Muhanji. Ti oluvannyuma waliwo meeting gye baakuba ku Nyondo pub ku luguudo lw'Entebbe, era ng'eno mwali Mundahura, Mwesigwa, Muhanji, Baloza, Agasirwe, Ndaboyine, Kitagenda Sako n'abalala. Kyera wano baakolerawo enteekateeka z'okubaako mukungu mu gavumenti gwe basaanyaawo. Bano baalondola omukulu oyo gwe baali baagala okusaanyaawo paka mu bbaaleemu mu kitundu eky'e Kololo. Bamulagira okubeera ng'asembera kumpi eri omukulu ono asobole okubeera ng'amukuba bulungi awatali kumusubwa. Nti kyokka oluvannyuma lw'okukizuula nti waliwo kamera eza CCTV, ono baamutegeeza nti ebyokukuba abyesonyiwe. Roga Mutyalize yayongerako nti ng'ennaku z'omwezi 10 ogw'okusatu 2017 ono yayitibwa mu bbaala ya Indigo mu kitundu eky'e Nakasero. Tira bwe yagenda yasangayo Ndahura, Mwesigwa, Muhanji, Baloza, Agasirwe, Ndaboyine, Tumukunde, Kitagenda, Katende, Kimbo wa Nembabazi. Ngira mu meeting eyo bakkaanya nti omukungu gwe baali bagenda okusanyawo ku mulundi guli, ensonga eyo baagiyimiriza naye waliwo eyeetaaga okukolwako mu bwangu, ye y'okutta Kaweesi. Roga Mutyalize yategeeza ab'ebyokwerinda
Tiene chimbo wabawe wa mulimo gwa kubera nga bavuga pikipiki nga bavugirako muhanji ne tumugunde abali bali ne mundu nga bibagenda okumaliriza. Era n'ategeeza nti mu meeting eyo Ndahula yasasula mbabazi sente z'omulimo gwe yali akoze ogwokka ettaka weesi. Tine sente endala ez'omugoba w'emmotoka ya Kaweesi ssaako n'omukuumi we. Nti ate ye Roga Mutyalizi bamusuubiza okumuwa golofa ya myaliro esatu mu kitundu eky'ekiwaatu lenge balirirwamu obukadde bw'ensimbi za Uganda 5 n'emmotoka ekika kya Toyota Land Cruiser. Ono yayongerako nti ngenda kusoma ezi 17 ogwokusatu 2017 baakuba meeting yasembayo ku katikati restaurant essaawa zali 8 ogw'ekiro. Era nga bwe baava awo baagenda butereevu mu kitundu eky'ekkulambiro. Nti era Muhangi ne Tumukundi be baali ab'okkuba ebyasi, Kimbuwa ne Roga Mutyalizi bo baali bavuzi. Nti era baatuukayo ku ssaawa 12 n'ekitundu ez'okumakya ne balinda emmotoka ya Kaweesi okubeera ng'efuluma geeti. Ono yategeeza nti ku ssaawa 1:40 okutuuka ku ssaawa 1:52 ez'okumakya, emmotoka ya Kaweesi yafuluma era bwe batyo ne batandika okugisindirira ebyasi. Era nti yaggulawo oluggi lw'emmotoka okakasoba ddala kituufu Kaweesi ayambadde bulletproof oba nedda. Nti era amasasi agali y'27 ge gali gakubiddwa Kaweesi. Nti era mu kitundu ekyo baali balinawo ne backup okwali Kitagenda, Katende, Agasiirwe, Mwesigwa ssaako ne Bakaleke. Era kino kyatwala eddakiika eziwera 12. Ono yategeeza nti nga tebannaba kusindirira byasi, yasooka kulaba Kaweesi ng'ali ku ssimu. Era Tumukundi yalina okkuba ebyasi birabula bwe yakikola omugoba w'emmotoka n'agisiba. Roga Mutyalizi ategeeza nti omugoba w'emmotoka ya Kaweesi naye yali mu lukwe. Bano nga bamaze okusindirira Kaweesi ebyasi ne basajja be yali nabo, Tumukundi yaggulawo oluggi lw'emmotoka ya Kaweesi n'ajja mu laputoopu. Ng'era bwe baatuuka ku ssundiro ly'amafuta erya Shell e Mulago, ensawo eno yagiwa Muhangi. Nti abakulu bano nga bamaze okutirimbula Kaweesi, baatambulira ku pikipiki zaabwe 2 ne bayita Ekyanja, Gayaza, Mulago, ne bagenda ewandege yagibasanga emmotoka ya UPDF yali ya Major Dick mu bateeke mundu. Kira bano mu mpuliziganya baakozesanga masimu ga satellite. Musajja mukulu ono yategeeza nti ngenda kusomeza 28 ogw'okusatu 2017 yakwatibwa poliisi e Nansana ku biragiro bya Ndahula ne bamubuuza oba alina kyamanyi ku nfa ya Kaweesi. Kyeroo n'emisango egyali gimuteereddwako yagyegaana ne bamutoola olunaku olwaddako. Odong yali omujulizi omulala okuva mu kitongole kya ISO era nga yali avunaanyizibwa ku cyber security ya poliisi.